Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Murshid Sego Mukutu, Dependable News Africa. Natera tuyingide olunaku olulala leero lwakubiri ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwa Ssebaaseka June omwaka tuguli wakati. Banywanyi mwenna mwebale kubeera nga mukakkalabya gye mutuusaako yonna gye muli engalo. Kati kakati ngenda tutandikira mulamu ggwanga erya Amerika nkuze Iran atulabe Israel biki ebigenda maaso n'okubeera nga bitambula. Helicopter egambibwa okuba nti yakubiddwa nabyo ngenda kubeera nga mbikubuulira obeere nga mwattu obimanya bulungi nnyo nyini ddala. Eggwanga erya Amerika nateera livuddeyo ne lyongera okwewozaako. Olunaku oluyise baavuddeyo ne bafulumya statement ne bagamba tetwayambyeko ggwanga lya Israel nedda. Tetwayambyeko Israel ng'erumba yakoze byayo yo nga yo. Era butereevu amagye g'eggwanga erya Amerika olunaku olwaleero gakedde kufulumya statement ne bagamba nti eya defense system za America tezaabase muzinga gwa Iran na gumu. Tewali muzinga na gumu gwetwageze maaso n'okubeera nga tukuba. Israel twakigireseemu. Israel yeerwanyeeko. Bebeerwanyeeko. Ffe amaaso gaffe gakyali kukkaanya n'eggwanga era Iran okulaba nga permanent ceasefire egenda maaso n'okubeera nga mwattu ebeerawo. Twagala kukkiriziganya ne bano abasajja tubeeko kye tutuukako so si genda maaso n'okubeera nga tusajjula embeera. Kati waliwo muganda wange US Army Apache helicopter egudde mu strait of Hormuz awo okuliraana ekitundu ekyo. Apache helicopter egudde y'amagye lwabadde lunaku muganda wange lwajjo ku Monday. Eno erindigula ennome y'ekigo kiraga nti bakulu members abagibaddemu babadde babiri era bano eno basobodde okubeera nga mwattu bataasibwa. Omukuto gwa New York Times bwe guto gugeze maaso n'okubeera nga mwattu gulipootinga ne gulaga nti incidents ezaaviiriddeko eno helicopter okugwa ayinza okugamba ziyinza okuba 3 naye esingira ddala obukulu kyandibanga abasajja ba IRGC Navy be bageze maaso n'okubeera nga bagikuba. Bandibanga abasajja aba Iran bagikubye. Bwe kibasa ekyo erina okuba nga yafunye mechanical failure oba yageze maaso n'okubeera nga esanga ekizibu ekirala naye Omu-Iran ogitagetinga temulina kibuusa maaso. Era incident eno weyabeereddewo ng'abasajja baneeno aba Iran bagenda maaso n'okubeera nga battunka ne Isirayiri. Isirayiri ekasuka n'omusajja Omu-Iran akasuka kati asobola okubeera nga yeekengedde helicopter eno n'agikuba. Kisoboka mu lutalo byonna bisobola okubeerawo nga yagirabye emusemberera mu strait of Hormuz n'agamba kankubalule kankuteeke wansi ku ttaka. Osobola okubeera nga mwattu okijjamu enjawulo. Kati jjukira abasajja Abayudaaya basoose ne babanga abaggalawo airspace yaabwe. Mu Iran nabo ne baggala airspace n'amawanga agabeetoolodde agamu gawaliriziddwa okususpendinga flights ezimu. Kati nno helicopter eyinza okubeera nga mwoko okulwanagana bwe basobodde okubeera nga bagikubira. Naye tulinze okumanya ekinaava mu Trump administration ku njega egeze maaso n'okubeera nga mwattu etuukawo ku Army Apache helicopter yaabwe. White House eyina otubuulira. White House eyina otutegeeza abasajja bagikubye oba nsonga ndala. Kati era mu mbeera nga begenda maaso n'okubeera nga etambula abasajja abakungu b'eggwanga era Iran abaka ba palamenti baavudde ne bagamba enteeseganya tukyaziwadde omukisa. Ffe twagala okulaba eggwanga erya Amerika nga likkanya n'ebyo bye twabasaba Iran egamba endagaano yonna enaatuukibwako nga tekuli kuddiza Iran bya bugaggwa byabwe ebyabowa ebyo tebabisuubira nti banaabisaako omukono. Ekyokubiri endagaano yonna enaatuukibwako nga temuli kubajjako natti nakyo tebasuubira nti Iran ejja gisaako omukono. Ezo ensonga bbiri Iran egamba Amerika erina okuzeetegereza. Amerika byegamba nti egenda kukwata ebyobugagga bya Iran ebyabowa babijjemu ssente baziwe amawanga ge baalumbanga mu Gulf State. Balimba amawanga Gulf States mwattu galina gabana kyenkanyi kubanga ge gayambako eggwanga erya Amerika mu tulumba.
bakozesa ettaka lyabwe, bakozesa airspace yaabwe, abasajja ne batukuba. Agamu twakizuula nti era gayambako Isirayiri. Ne bagala nsobola okubanga mwattu gategetinga enfo ez'enjawulo muna mu ggwanga era Iran. Kuno nno kwaliko UAE n'eggwanga era Saudi Arabia. Kati Ibrahim Rezai bw'atyo ageze maaso n'okubeera ng'agamba emirundi egy'enjawulo tuzzenga tukkiriza endagaano z'eggwanga erya Amerika, naye Amerika bwe tukkiriza endagaano zaayo amattu emala n'ezivaamu. Ku guno omulundi balina okweyama nti kye basuubiza bagenda kituukiriza. Mu mwaka ogwa 2015 twakkiriza oteeka omukono ku JC Power. Endagaano eyo ogenda maaso n'okubanga mattu balimitinga enriched uranium waffe. Kati kaakati ku mulundi guno eno tubagamba ebyatuukawo luli eri era musobola okubikomyawo ku guno omulundi, naye nga temunaba kubeera nga mubikomyawo. Twagala ng'endagaano gye muleeta erimu okutuggyako natti, erimu okutuddiza ebyobugagga byaffe ebyabowa. Era bagamba omukisa weeguli ffe tulaba kubeera nga tuguggala, naye ekizibu ekinaabaawo kwe kubeera nga mwagala mukkirize ebibafeveringa ate nga ffe tebitufevalinga. Ekyo tekijja kubeera nga kisoboka, ekyo tekijja kubeera nga kisoboka yadde n'omulundi n'ogumu n'ogw'eddagala. Kati Vice President ow'eggwanga erya Amerika JD Vance bw'atyo ageze maaso n'okubeera ng'agamba Amerika malirivu, Amerika yeetegese okutula deal n'eggwanga erya Iran. Tuli bamalirivu nga katokota bwe kasiriira. Vice President JD Vance agamba Amerika weeri nga tuli wansi wa President Donald Trump. Ekituufu kiri nti tulaba enteeseganya zinaatera okutuuka ku ssa ery'akamalirizo. Era tumanyi bulungi nnyo nti Tehran egenda maaso n'okuba nga mwattu ekola proposal ezirimu ensa, ezirimu amakulu. Iran teyagala lutalo lugenda maaso n'okubanga lweyongerayo. Ate era Iran eyagala ebiruubiriro byayo bigenda maaso n'okubanga bituukirira. Kati ndowooza we banajja ku mmeeza bajja kukkiriza ebimu bagambe bineeno katubeerekereze, ate bineeno kabigenda maaso n'okubeera nga mwattu biyitawo. Tubagamba nti ekkubo litoddewo golokofu ddungi era mulikwate museeseetuke ebyo ebikyamu mu byesonyiwe. Bannange gye bazireegera si gye zivugira, ekyo mukkirize mugaane. Era njagala nkubulire amawanga g'Abawarabu agaliraanye Iran bwe gatyo gatandise enkola endala. Kati emmeeri zaabwe bagenda maaso n'okubeera nga mwattu baziyisaawo mu ngeri eya dark ship to ship oil transfer yenkola gye baleese eno eryetya. Weekend eno mwattu tulabyeko dark ship to ship transfers of oil mu Middle East. Era nga muganda wange gana amafuta si ga Irani wabula gana amafuta nga gava mu mawanga g'Abawalabu. Tanker truckers bagenda maaso n'okubeera nga mwattu batubuulira. Kati amakampani ganeeno bwe gatyo gasazeewo okukozesa eno covert transfers ogenda maaso n'okubeera nga bakkakkanya obunkenke n'embeera eriwo ku global oil markets. Newankubadde Omu-Iran naye akyalumye n'ogw'engulu agamba America blockade olina okugenda maaso n'okubeera nga mwattu ogijjawo awo ku Arabia ne Sea. Tetulaba lwaki ekyaliwo ne America egamba gulawo strait of Hormuz. Kati waliwo ensonga endala lwaki amafuta baremu tennatuuka ku $2 kubanga Iran yatugamba dda nti kineeno kisobola okuleetera amafuta okulinnya paka ku $2 buli balo. Olunaku olw'ejjo kiraga nti geeyongedde n'ebitundu 5 ku buli 100 era ne gadda ku $97 olw'olutalo olwabadde lugenda mu maaso. Kati bw'oba wetegereza eno dark ship to ship transfer abasajja baneeno
bagenda maaso n'okubeera nga ba operatinga ne track systems nga ziri switched off. Tracking systems zibeera switched off. Kati omusajja Omuirani muganda wange agenda maaso n'okuba nga akolagana nabo n'abagamba kati omutuuka wano mukole bwe muti ne bwe muti ne bwe muti. Bw'omubeera mwagala okuyisaawo amafuta mumaze osasula ssente nti ye kati kaakati tulina okukozesa enkola eya dark ship to ship transfer. Kati amafuta bwe batyo bano bagenda maaso n'okubeera nga ekyo bakikola munnange, era effuta ne ligenda maaso n'okubeera nga mwattu liyitawo mirembe. Kati baleero Omuirani kasomala ye omusootinga ebibye ekiddako kubeera kugenda maaso n'okubeera nga mwattu oyitawo n'ogenda. Ensonga bwezo zitambula oludda olwo. Nze Murshid Segawa.